Aba famire ya Tamale Mirundi mulekerao kujogo omulambo. Tamale Mirundi yayogera kati misana tuku bwino n'obutambi weebuli nti bw'aba afudde omulambo gwe tegutwalibwanga mu chachi, tegutwalibwanga mu ekereziya kubanga musajja musamize yetakkiririza mu byakusaba. Abatuze ku kyalo ewa Tamale Emirundi ejava abatabukidde abakungubazi bagambye tagenda kusabirwa. Abamu ku bano abagamba nti omugenzi twali fenna nga alama era bano yabateekawo okulaba nga balemesa embirayiro. Kati wenjogera ensasage amaasa ongenda kubanga nje kulaga nsaba video eno ojiwemu kukadde bingi nnyo. Tamale Emirundi byaleka alambi wabula tebitukiriziddwa naye abatuze ku kyalo agaliwo agaliwo agalaga anti bano bagaanye okuba nti omulambo gwe gusabirwa. Bagambye nti omusajja yaleka ataddewo n'amasabo yaleka afunye abasamize be abagenda okubanga bamusaba. Lwaki muyisa mu mulambo amaaso? Famire ya Tamale Mirundi kawedde muda kati ngenda kubanga ambeko amaaso onja kusaba video eno sooka ojintereke gye Calvin Kayanja naye munyivu musunguwavu eri famire ya Tamale Mirundi bimukwatirako wa naye kati nno abokukyalo bamwegaseeko banyivu kati abagamba lwaki mujoga omulambo. Kyeki bazunzisa omulambo gwe? Mutuuke n'okukaka abafaaza okusabira omulambo. Wana abafaaza be bamu baazira omulambo gwa Katolo Bwama nti abadde musamize. Era twagala kubabuuza nti okusabira Tamale Mirundi baasoose kwokya masabo. Oba kati mwagala kutugamba nti order from above ekola ne mwekereziya nti bwe bakuba essimu nti oyo mumusabire. Era ngenda kwetegereza nnyo faazo yo nalabye ng'owe SFC. Kubekerezi ye yazira omulambo gwa Katolo Bwama. Mutugamba tumutya nti yasabidde ogwa Tamale Mirundi. Eyayogera kati nti sirinyanga mwekerezi ya nina amasabu. Omusajja yayogera misana tuku. Nti bwembanga nfudde. Aba siteeti awo sitebalinyanga ku mulambo gwange. Mutuukirize ebiraamo by'omugenzi. Abaana bamwe bafune emikisa mu nsi. Omusajja yali ategeera bulungi. Alaajanye balaba wadde bamujjanjabye ku ssaawa esembayo naye n'obulwadde obumuse buvudde mu ntalo ze na State House. Tamale Mirundi habwe yali alama yayita abamu abantu b'oku kyalo okwo era yayinanga abantu bw'oba ozze omugoberera yakwatanga essimu n'agamba waliwo akatambi akamu akavuddeyo nnyo ennaku zino. Tamale Mirundi Junior baali bamubyeko essimu era yamugamba lwaki tewankubidde, lwaki tongamba, n'enkuba essimu emu ne babaluga abo. Yalina abalogo be, yalina abantu be abaali bakkiririza mu buwangwa era bano abeesigira ddala kati njagala video eno ogiweemu ku kadde. Wabula bano bebasinze okuteekawo embeera ne bagamba nti mufanfe waffe mukwano gwaffe yatugambanga tukolanga ekisoboka ne tuziika omulambo gwe mu nkola ey'obuwangwa. Gwe olowooza Tamale Mirundi yandiziikiddwa mu nkola ya byabuwangwa oba bamuziike mu nkola eno ey'ebyeddiini olw'ensonga ye yali yagamba mu buwangwa bamuziike mu buwangwa oba nedda? Njagala ompe comment yo era tutambulire ddala ŋŋenda kuwa ab'oku kyalo ate mu maaso awakkiriza nkujukize Spurs Tours and Travel bakugamba bajja kutwala e Canada ku bbeeyi eya layisi era nga abakulu abo ekintu kimu ky'ogenda okukola bakubireko tugenda kubanga wejjusa ne oba tolina kasente kona osonsasulamu installments byonna bajja kubanga babikolerako bulungi nnyo. Haji Miti agenda kubanga naye ayogera kawuye musomi wa dduwa mukubireko embeera yonna ajja kubanga agitereza. Tamale Mirundi bw'ati embeera Calvin Kayanja bw'agiraba. Mulema okutunuulira abantu nga balaajana balaba. Abantu bakoledde gavumenti ya Mwami Museveni eno bambadde yero okuva lwe yajja tebafunangamu wadde akasiimo naye abafuna mu gavumenti be baate abagirwanyisa. Tamale Mirundi yali ayagala kuseetinga kabonero Museveni ategeere era ajjukira abantu abamukoledde. Abasajja abaleeta gavumenti eno abantu abaafiirwa ebyabwe abantu abaafiirwa abantu baabwe tebafunye mu gavumenti eno. Tamale Mirundi ke kabonero ke yali ayagala okuseetinga. Nti omuntu bw'aba akkoledde asiimibwe. Ayambadde yere banga lyonna supportinze gavumenti asuze nga teyeebasaali sikinze obulamu bwe. Lwaki ajogebwa? Soka okwatemu katono wamma. Famire temutunuulira mabugo. Tamale Mirundi ayina message gye yali ayagala etuuke. Yali ayagala kubeera muzira. Owaaba abakoledde gavumenti eno abambadde yero day to day nga tebafunye mu gavumenti ya Mwami Museveni. Era bwe kinaaba kiganye nga mwe mulemereddwa okutuukiriza ekiraamo ky'omugenzi. Fe tugenda kujja ku mulambo, tugenda kujja ku lumbe, fe nga abakoze ekyamaanyi mu gavumenti ne tutasiimibwa. N'abamanyi abantu abambadde yero day to day.
Huzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomiwe kitabo ero musomiwe dua. Nkosa choto chino. Choto chino kibajita gomborola. Lwari ro kuchoto kuno kunyambi labantu bange. Buli muntu ye nali nekizibu che. Ujia kuchoto kino. Nosula kakabani. Nenku sabida. Buli ya inekizibu na dalamu habari ya ulaya. Nompeleza amanya. Nenga sula mchoto chino. Nenku sembele dua. Nenku jake vizibu na ibabiko sumbuye. Wale meredua milimuchi. Dalamu habari ya ulaya. Habari munsimu na Uganda. Habari medua kufuna visa. Nantegezeri abana adamu nkozi sanko fuku choto kuno amalo kusindike nkofu yonegende ibanja amabanja gwa kubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa hajimiti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazi wano hajimiti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abana adamu bompereze bwandi ko binabyo bompereza ngo liyebulaya mbikwata nembe zingane mwandi ka papra nembe sura munyanja nensaba Allah gwe nsinza asumulebe biba bikulemere awaviza ajifuna alimendo funa musajjo munja mufuna sange ba kunamba 0752 98 15 15 tebayinache bali bafunye mu government ababasente ibarwanisa government tugenda kujja tutukirize ekiramo ky'omugenzi kuba kyali kijja yakabonero n'ekifaananyi kyaba basa kulifayizi nze kulwa mu 7 ne government ye ne batafunamu omuntu alaja nabalaba bwamalo kugagamaza okumugwa entalo entalo zaabwe zenyini zimazo kumumala amanyi nga baleeta obujjanjabi lwaki bulijjo temukola ku bitamale mirundi bya complaining ako President Museveni bobo yagala tamale mirundi soko kwate ku nkona abo nebyo byabadde ayogerako nga akyali mulamu aba family temweta ntala okukwata ku kiramo n'okusazaamu ebyo tamale mirundi bye yayogera amabogo si kikulu nnyo samale mirundi yali ayagala ku settinga kabonero na image na kubeera muzira waba batafunye mu government nenga tugenda kubeerayo mukuziiko kutuukiriza ekiramo ky'omugenzi eriyo beyeko kulabe yagano kutuuka ku mulambo muleme kuzunga mukole ku bantu ababakoledde ababayiridde omubiri mubajjukire nga bakyali balamu dani okuleeta amabugo ne mwegula eri famire ng'abantu babadde babalaajanira babakaabira misana tukunga muli kye bantu bambadde yero basakulifayizi nze buli kimu bafiiriddwa buli kimu balaajana mulaba temubafaako bwe mulaba agenda nga takyasobola kuddangulu nga mujja nga muleeta amabuga amayitirivu naye ng'abaddewo wano ng'abalaajanira mulaba bamulwanisiza bamukuba enkokola nga mulaba tamale mirundi abadde ayagala kuseetinga kabonero omulugube gwa famire guseregase Let's go to the salam.